program eyitibwa kiri kitya ne tukuba omuziki n'ebirala nga bwe bikyuka bwe bibaawo bwe gutujja bwe bityo era ko gwe bukola otya mbuki mbuki keza radio akunyumidde okakasa radio oyo olebwa ta program kasukali bibakuyita twogera ku nsonga za mukwano ewaawo ddana abamu tubanyiiza abala ne beetamwa abala ne batucaawa bangi bayomba by the way naye bagamba amazima gakaawa yes bangi bayomba oli n'abwatuka kwe ganuulira nga ddala yenna ayagala bimera bitulututu naye the end of the day kale nyawo abakola akasukaali beyanjulira badde nga gwe yali nyanjula ate nkwanjula nze nkwanjula kinaawo nyanjula omwami asiimye omwanjule asiima abeera omu ye Ivan nze manyiko Ivan limala mbwotya mukyala wokulaba ate eno si TV yenze Ivan Ivan ayagala okula kale naawe oswadde ate enswadde ki kyekiviirako obwenzi oba obwenzi kyeki asooke namuse kubalaba kasukaali banneemwe bali kubeerayo eyo olunaku lumu nali ntambuza remote yange nembalabako nempayokko obudde nendaba badde ndi awo nonkubira ekiro kino n'ogamba kojje nga naye kanzije kirabika ninayo ka substance kenyinza okugattako bino buli omu agattako bugazi nsanyusa okulaba Diana nange nsanyusa okulaba Ivan omulamwa gw'obwenzi tegulikoma teguli mu Uganda mwokka guli buli wamu ku buli mutendera mu buli nsi si mwavu si mugagga si ki obwenzi tebulikoma buli omu alina ensonga emwendesa ate obwenzi temububuuza basajja kuba tebenda na basajja obwenzi busibuka ku bakyala ne bubuna ensi naye ng'abaami be bakitandika teriiko akitandika tekiriiko akitandika era tekuli sayidi egenda kuwangula debate eno nti obwenzi bufubutuse eno nti Ivan obwenzi kyeki tutandikiraawo simanyi gwe kikyoyita bwenzi batugamba nti bwe tuba twewasiza ne Alex n'agenda wabweru n'akitingako oba n'ayagala maid kitegeeza ayenze nze nga nze bwe nkimanyi Diana gwe okimanyi otya sijja kwawukana nnyo na Keeza nze nsuubirayo mubanga muli baagalana babiri omu ku mmwe n'apaluka n'agaba ebintu n'alabako oba ekiba kimutambuziza kinaye n'agendako ewalala buba bwenzi kasita babanga si batongoze nga bw'onoogamba nti abasiraamu balina bana nga tumanyi nti bw'ava ewa hajjati muto agenda wa hajjati mukulu obwenzi butandika ku kubanga bakutte bwe baba tebakutte toba mwenzi era omuntu bw'abanga akoze bizinensi y'emyaka 2 nga teri n'omu yali amukutte wadde omuteebereza mpozi mwe bathird party ababireeta bathird party abatandiikiriza naye okimanyi nti baawo bw'aba tannatuuka waka alina waasooka aba babooda abajja banyumya simanyi tulina eyo gyatutuma gye tutwala ebyenda gye tutwala amata gye tutwala simanyi school fees abo bonna mu bathird party bwe baba nga tebalina kye boogedde ng'omuntu akuumye bizinensi ye yakyama tewaba bwenzi ate eyo bizinesi gye twogerako bwenzi Ivan gwe nga gwe munda bw'oba omanyi nti nno wagenze n'okomera mu bokisa gy'otaaviiriddemu waka gwe mwennyini oba omanyi nti nno oli mwenzi obwenzi butandika naawe owookubiri bw'aba tategedde amaka gatambula bulungi gweomanyi nti nno third party yereeta amaka okutabuka third party yeyonoona baawo ayingidde woteeri bweti n'opakuka n'olinya booda ogenda kukola ki kikyonoonya oyagala kuzuula ki kyogezako gamba nti obwenzi balina sooka kumanya era bw'obanga omuntu akoze omanyi ng'otaddemu tekinologi ng'oinvestinze mu kintu kyo nga tebakuzudde omanyi emirembe egibeeraawo naye nga kikyonoonya lwakitokumira wamu gwe kennyini abyonoona ye gwakisuubira n'atandika okutambulira ku musajja obwenzi omanyi advantage ezibuliko omanyi bizinesi meka ezitambulira ku bwenzi nga baakedde bukeezi katonda n'ava mu ggulu n'agamba nti nno nzijeewo obwenzi omanyi ne TV zammwe ziggala omanyi ndi bizinesi ezikola perfume ziggala
hotel ziggala bichi ziggala ennyonyi tiketi ziba tezikyatambula gw'omanye ekibeezaawo ensi eno etambulira ku kintu ekyo kampani za bia gwe mbulirayo ebbaala etuulamu abasajja 100 ne batuula awo ne benywera omanyi alina kyogambye ng'omanyi ekintu ekyo olinga akiwa erinnya eddala ekitali kya bwenzi okitegeera mutagamba ekintu ekyo nze njagala okukozesa lenzi bbiri commercial aspect gw'omanyi sente mmeka eyingira mu ggwanga wano olw'obwenzi wali odzeeko byebimu ku birungi ebyo gwe keero ŋŋambe nti katonda avudde mu ggulu najja n'agamba nti buli musajja asigaze mukazi we ow'ewaka omu olabe ebitundu 80 ku baana ba yunivasite abawala n'abawala ababeera bazungazunga mu kampala bafa njala ne bafuuka ba school dropouts abantu bangi basasula ennyumba z'abaana bamaama b'abantu bangi bebazimbidde amayumba ng'omukazi abeerawo n'agamba nti nze singa si mwana oyo naye ng'akimanyi bulungi nti omwana oyo azimbye akayumba bawa muntu mulala gweobimanyi ebyo gweokimanyi nti nno omukazi akeera n'agenda mu kanisa ne bagoba emizimu gyonna ne wabaawo gwasabira mu mutima baleme eggoba nga gwagwesigaliza gwe gusasula fiizi z'abaana omuzimu ogw'obwenzi tayagala bagukwate nako kwe kuva renti omuzimu ogw'obwenzi gwe gwasasula bbiru y'amamwe nga bamulongoosaaniya omuzimu ogw'obwenzi guwadde diguri batoobe sebo pasita agukoolera faya naye ne pasita ekimubeezaawo naye bwenzi owulira bwe ndi omugezi gw'omanyi bizinensi zonna mu Kampala mu nsi yonna zitambulira ku bwenzi gw'omanyi bawala bameka abasobola okwegulira tiketi n'agenda e Thailand ku holiday n'agenda e Dubai n'agenda e South Africa bawala bangi passport yagifuna lwa bwenzi visa yagendamu lwa bwenzi gwe ng'okeera omugamba nti omuzimu bagugobe ayinza n'okukutta kati ebyo byonna gw'omanyi abaana bameka tukeere bukeezi tugende ku masomero agakindagaatini obuli obwana obuto tukeere tugambe nti buli mwana tulage maamawo ne kitaawo nga balina empeta tujja kulaba nga abaana baba kitaabwe ne maama waabwe balina empeta ku ngalo balinga 7 ng'essomero lijjudde baana babakoncubayini kati liggale omanyi Ivan anyumidde kubanga engeri gyakyogeramu omanyi omuntu akyogera with passion ng'akisuusuuta n'okwagala okungi kwegamba akulago ekinyumo ekiri mu bwenzi ontegeera nze njogera abantu abakifunamu siri omu ku bakifunamu naye nga twakedde omanyi bw'oba osolovinga crisis tosolovinga one problem and create another management solutions levels ng'oli administrator mukulu ng'osolovinga ekizibu mu kampani eyo you don't solve one problem and create another Ivan problem. omanyi bw'oba oyogera n'omuntu abadde tayendangako alabo kwegamba afuna interest sisindise muntu mu bwenzi no you're right by the way that is your opinion engeri gy'okyogeddemu kubanga bw'okiikiridde be bangi era essaawa eno tomanyi bameka abataddeko simayiro nga agira n'agiramu bwati mukazi we tamulaba walaba nga atunuddeyo ng'agiramu abeekwesa ayimiridde kajjeko omulyango ati ku mulyango ogw'ekisenge alabire n'agamba abiwulire kati mu mbeera bw'ekyo tetujja gamba nti kituufu atutangaziza ebibeerawo and I would say 100% is right nti ebyo bibeerawo naye ebimu ku ebyo ebireeta embeera eyo bye biruddawa ebireeta embeera y'obwenzi ng'era bwe nkugambye nti nze nkozesa lenses bbiri ndaba abalala nga bwe balaba ne mmala ne ŋŋenda bakita sense of changing positions nti kati omuntu ono ayenda tumujajinze fine naye kati n'omala ovaako mu ngatto zo gwajajinga n'omala oyambala ezize ogenda okulaba nga alina ensonga ze kakati mmwe abakyala ennaku zino mu society mwe tutambulira osanga omuwala muto ng'ali mu kusaba katonda ekika ky'omusajja gwayagala ofuna omanyi gye mugenda mukula mugenda mu downscalinga bye mwagala mu basajja bigenda bikendeera ku myaka 18 oba weewaga njagala piloti naye oli mu uganda yakafuna n'ennyonyi ekisinga bodaboda bajaji nosanga omukazi nti nze njagala musajja nga ki alina profesa okiwulira baprofesa batono abafuluma mu university tufulumya abaana ba bachelors nga bakulu myaka 8 bakankana babayita baganyegenya kakati
omwana agenda otuuka myaka 25 nga naye amaze university. Ebirooto byonna mu secondary twalinga twekwana, omwana erinnya ly'omuwala n'alisalako letters 3 n'eriryo ne mugatta gwe mujjo tuuma omwana wange. Nagamba Divan. Mugenda ofubutuka awo jjukira ffe twasoma amasimu tegannajja. Kati gwe nakwana 2011. Simanyi gyali. Tumaina gye yafumbirwa. Simanyi ayinza n'okuba nga bamwerabira. Ayinza n'okuba yafa. Nze simanyi. Ekyo kisoboka. Naye kati mmwe osanga omuwala ng'ali mu kusaawo sewo ebisaanyizo standards zayagala mu musajja. Njagala omusajja ng'alina care. Njagala omusajja nga mpa ssente. Njagala omusajja nga amanyi omukwano. Njagala omusajja nga mugagga. Those are 4 men already. Yakolamu n'owa ssente n'ow'emmotoka baawuka n'eyasoma. Abo basajja 5 already. Katonda tasobola bikuwa byonna lumu. Tosobola kusanga musajja alina ssente ng'alina maanyi ga kisajja. Era alina ssente omugongo guba gutandise okuwunga. Amayinza agamba kaddemu ako. Abakazi babeerewo bali confused. Mbu njagala omusajja ng'alina. Ivan, sokoddemu kali. Kaliwa. Tosobola kusanga musajja alina ssente ng'alina maanyi ga kisajja. Tekisoboka. Katonda byonna abikuwa eggwanya. Bw'aba alina 2 kitegeeza ki? Taliyo. Gwe munnyumize. Teri mugagga alina ssente. Ng'alina maanyi ga kisajja. Ng'alina maanyi ga kisajja. Teri omukazi agenda n'abeerawo ng'awoza bawange seggwanga dakiika 2 ng'awoowoola ng'awuukeera. Omusajja alowooza ku konteyina ziri mu Mbaasa. Emu ebadde leeta konteyina egudde. Ennyumba emu banka egitaddeko gundi kaviti. Egundi sukaali amuluma. Gwe ng'okeera oyagala abeera eddakiika 2 ng'akyaliko ekyo kimu. Togamba amaanyi kyeki Ivan. Waliwo omuntu okuba ng'alina eddakiika ze 5 naye ng'azitwala bulungi. Abakazi bwe mutyo mune bwe mubeera confused. Ow'eddakiika emu temumwagala. Aweza essaawa nti ate onduddeko. Mwina muli confused bwe mutyo. Temumanyi kye mwagala. Kiba kitegeeza nti ate abatalina ssente be bayita ba smart boy abatambuza omulimu. Kati ate abo bw'omugwako n'otandika okugamba mwe kennyini mwe mubyogera. Naye ekisajja kyange kiipa ssente naye ebyomukwano tekimanyi. Naye ninayo Juma akalakata. Juma nga ye w'omukubira esimu n'omugamba bisiraanye esimu yange teriiko mobile money teriako 2,000. Ye Juma taba nazo. Katonda yamuwa kimu mugongo na bibattery ebi. Tebyetaaga jampinga. Ye kyaliko kyalyako. Abo basajja nabo gyeba. Ate bakazi balinga boolaba ng'olina kyaja ne power bank. Abeera n'amala ebizibu nti ye wenkubirira Haji ampa ssente, Haji ampa amafuta fulutanka naye nga Haji ganyegenya. Naye ate munnange olaba wadde nga byonna kale oli mutuufu wadde nga byonna bibaddewo ebyaddala ekikulembera byonna mu mutima gw'omukyala mukwano. Sente tuyinza ozoogera kubanga at the end of the day omuntu ajja kugamba njagala azirina sente njagala alina kino but ekisinga okulembera mu mutima ogw'omukyala mukwano like it or not because omukwano ebiseera ebisinga gumala ku failing omala kwagalako ebituufu ne kigaana n'olyoka otandika okugamba mukama kale ne bw'aba aleese gwaleese otegeera embeera eyo oba oluusi n'ogamba nti mpira omutima gwange tegulina watuufu eguwummulira kale kaŋŋende noono ngira mbeera buno omuntu ki aliwo essaawa eno naye nga ekisinga mu byonna nti omukyala ajja lekawo omuntu alina ssente empitirivu bangi tubalabye ne bamuzimbira akeeri ne bamuzimbira amakalina n'aba na buli kimu naye nga laavu weetali waba bingi ebimisinga n'ate nga bangi abakyala abagumidde ku mukwano nti omukwano bwe gubaawo oluusi ne bwabeera ne smart wire we ng'omuvubuka kwegamba kale oba muvubuka oba naye nga ssente tewali ajja kugezaako okutambuza ekintu ekyo ng'omukwano gwe gukulembedde awoze munnaye tukole babiri tutambule babiri until when omusajja lwanamudisappointinga n'alyoka akwanayo omulala oba n'alyoka akola ebikolobero omukyala ebiyinza omuviirako okukola ki okuva mu bufumbo by the end of the day mukwano ekintu ky'omukwano kyakyogerako kiringa abaana abato omwana omuto ali mu myaka 2 3 myaka egyo abaana abalina emmere good life good quality life nga mami we oba daddi we basobola balina obusobozi bamugulira bamugulira yogurt bamugulira amagi bamugulira enkoko bamugulira ice cream beba abaana ate beba beegayirira okulya nawe ice cream lya enkoko nekiryako kaliba kokka ne bakyegayirira nga buli kimu bakikiwa okiwulira n'akomawo ne bamugamba omwana bamukubidde akamonde nti nakakubye n'agaana okukalya kati ne wabaawo omwana nga maama we amuwa akawunga kakalu nga naye ali myaka egi
omwana nakuba akawunga akakalu nanywa ne lita 3 y'amazzi kati ne weebuuza omwana oli ali emmere akawunga bwe katyo n'amalawo nga tebamwegayiridde owange mugulira buli kimu mupeeka buli kimu n'enkimu omwana nannumya omutwe eryana teryagala kulya bwe mukwano osanga omusajja ng'alina omuwala ng'alina laavu bayibaye waliwo abalijeno ng'ayagala omuntu amwagaliza birungi amwagala ebyasooka amwagala ebyemirembe gye balina kati naye kati lwakuba basanga ate alina abaana babiri mu basajja babiri kati ng'amaze ategedde luvannyuma amaze okutomerako amaze genda mu balonzi abalonzi ne basooka bamuwuuba n'alyoka addamu ku laavu egumiikiriza kati osanga omulenzi nga naye yayagala omuwala bwe bamwagaliranga ng'azunga buzunzi bwekimanyi waliwo omulenzi ng'ali myaka 2 alina omuwala gw'ayagala muto munne omuwala abeera out mande ku mande omuwala anywa sisha omuwala anywa sigala naye ng'omulenzi yasooka n'abiza wali n'abeera ku muwala kati omuwala aligenda otegeera nti waliyo laavu ng'amaze bamuzaddemu talina alabirira baana be kati ng'ayingidde 35 atandika okugamba nti kale singa gaayo yakola ki kikati nga cross ne ku balenzi omulenzi naye ayagala omuwala n'omuwala n'agaana n'omuwala abayo n'ayagala ki naye ebintu ebyo byonna byonna nze nazudde ekintu kimu nze ndi mufumbo ndoza kati maze ne mukazi wawe emyaka gigenda mu 11 kye nazudde kati ku nsi eya Uganda ne tekinologi eyazze peace is better than being right emirembe ako kategedde ngezaho kategeera peace is better than being right obufumbo bwonna bwe mulaba butabanguka ne relationship ezibeera zitagala someone insisting of proving nti mutuufu at the end of the day obutuufu bwo bugenda kumalawo emirembe at the end of the day one party egenda ku disrespecting endala because you are proving okulaga nti oli mutuufu nate kyolaba omuntu okukitegeera obulungi era amala kubaako wayita okukitegeera nti essaawa eno waliwo kyoyogeza experience oyina woobaddeko ne byolabyeko kale ne bwaba talina naye kyayiseemu mu bufumbo bwalimu n'emyaka gyayogeddeko minene by the way olaba nti alina kyayogeza eddayo ekyalabyeko ng'omuntu I would agree with you naye waliwo otuuka akaseera omanyi genze nagaa nti babawuuba ne babawuuba nti batonnaba kankuwa ekyokulabirako ebiseera ebisinga abawala nga bwe tukula ku byalo gye tubeera omuzadde akugamba nno mwegendereze omwana wa gundi ng'omuzadde ye yamulaba dda naye olw'okubanga gw'ogamba mami byalaba birala nange byemulabamu biki nono enyini ne bagamba mufumbo gwe ngowooza nze nga bwe mulaba alabika nga sayi mufumbo nze nga bwe ndaba bwe ntulaba nti ndabanga ye amaaso agagamba nti I'm not married kati ebintu bwe bityo n'oyesanga nga omaze kituukamu okukitegeera omala kutomera otuukayo nti ebiseera bisinga singa osanga twali tukkiriza ebintu nga tetumaze kutuukayo ku bino zaako twandibadde wala waliwo abataatomera nako gwolooza abasawo bali naye ne batomerera mu bufumbo gwe tebakulimba nti abajjanjaba abatabufu b'emitwe ebutabika basooka ttabuka mitwe nedda bo balamu bali mu kujjanjaba abatabufu b'emitwe naye babisomako era babimanyi babiraba kati waliwo n'ababirabye ne babiwakanya okimanyi ekyo ne babuulira omuntu nti omusajja topakukana musajja okimanyi mu Kampala muno mulimu abantu abalina abaana mu bantu ng'alina erinnya limu lyamanyi ku musajja nga tamanyi n'eryo erinnya balimutuuma ku siteegi tamanyi manya matuufu ga musajja amuyinamu baana tamanyi gye bazaala musajja talina wadde relative gw'amanyi ku musajja oyo naye amuyinamu abaana bana okutomera kwaba yatomera naye nga gwolowooza mbu kyetaaga myaka emeka okugamba nti naye kati omuntu lina kamuwakanyemu katono nnyo olaba kyoyogerako n'ogamba nti no okusula mu gala gitekiteeza nti obeera mu motoka nkitegeera naye omuntu era abatakuluusanyiziddwako trust me or not bwatuuka mu bufumbo bwalimu oba relationship gyalimu ayina obbisanga yeogwosanga okuwubibwa okwagalako abalala kankubuulire ku ofiisi yange gyembeera buli lunaku nfuna abajja banoonya obuyambi nga omukazi alina akaana akayonka alina kaaleze mu gundi alina akaavula waliwo akali mu kutengerera nga buli omu alina kitaawe najja nga ayagala ki sente za kawunga simanyi nyumba bamugobyemu naye nga buli amuzaddemu mulala nonga nti oyo agenda kuzaala
gombolola ddamba alyoka amanye nti nno abasajja bampuuba buwuubi oyagala azaale bameka okutegeera naye nga batono bwatyo ebambeera naye omuntu gwe njogerako essaawa eno ye musajja agamba nti ye tayendangako embuzi eyagijjako era yoyo gwali naye n'abeera mu bufumbo okumala emyaka 8 take my word era mu obwo obufumbo byeyo tagali gwe tusinga okusanga mu relationship ng'oyo teyatomerako okulaba nsi n'okusanga omuwala nga yakaagala abasajja mwe mwalalira ku basajja basatu gwe wakusatu oli wa mukisa you are lucky in fact you are the third ne mugabo abasinga obikozesa ebyo mu abasinga obitugamba oh my god you are lucky the first one nali mu senior one in fact that guy yeah, I don't know the second one was at campus kati gwe wakusatu naye ng'akyogera alina emyaka 37 oba abakazi mwaba kino okwekaza naye kati olusa kuba kati ejja abalina omunga nga ugobadde naye kuva ewagira paka kati ng'ogwomu kati ewa basatu naye mwe mulina ndooza perfume ze bwekuba ze zirimu akalagala ak'okwekaza so ekigambo kwekaza kumwe kya bulijjo Ivan bw'osanga omuwala ku myaka gino nga mbeerera kikwewunyisa mwagaza akimbeerera nina gakankana n'oyo wangi kaakati saawa eno nze mwagala ki abakazi bambeerera kyekyo kyetwebuuza abakazi bambeerera gye bali n'ababanoonya abanoonya bambeerera babeere mbeerera omanyi bwakankana obanga abanga atunudde ku landi mayiro ffe twagala mmwe bakifeesi bannaffe ngamba bali babbo mwe bakifeesi bannaffe nga buli kintu kibayisaamu dda nga mukimanyi nga mumanyi omulamwa gwe yoli abitandika taafuna amwagala olina mugayidinga waliwo obudde obw'okugayidinga kati tuli basajja bakulu twagala kusanyuka twagala kusanyuka kati abo ababeerera abagundi abo bambeerera nabo gye bali balina ebanoonya naye era tasemba naye kubanga talina kyeyayize talina kyeyategedde ngoloza lwaki program tv zammwe kwe musiiba obulango 8 ku 10 maanyi ga kisajja simanyi kusiriza ntamu simanya biki ebintu byonna byonna bakazi society yonna yonna yalaaliddemu ebyo society yalaaliddemu ebyo kakati it is a very serious issue by the human society ebintu ebitambulira ku kwagalana na biki kankubuuze abasajja mwenze kale n'abakazi benze naye gwe mu opinion yo nga gwe omusajja lwaki oyenda first of all Ivan Katipaeko Center olaba mungi wa program Kasukali tugenda kuba nga tukola ku sente katono temuva otukuma program Kasukali ekyagenda maaso natubuulira obwenzi Essomero lya Mount St. Henry's High School Mukono lino ly'abawala n'abalenzi wano ng'ebimu ku ebyo ekisinga okuteekako amaanyi bye byenjigiriza olw'enteekateeka gye twakola eyamba abayizi baffe okusoma ebyo byonna ebyetaagisa n'okubateekateeka okuyita obulungi nga tulina science laboratory engazi obulungi omuli buli kimu computer lab library ejjudde omuli buli kitabo ebibiina ebisangibwa ku bizimbe ebigazi obulungi ebisulo eby'omulembe wamu n'eddwaliro abayizi baffe mwe bafunira obujjanjabi ate nga n'ekikulembera mu byonna y'eddiini n'empisa bye tusiga mu bayizi baffe Mount St. Henry's High School Mukono tusangibwa kilomita 6 ku luguudo oludde Kayunga songa n'okwewandisa kugenda mu maaso kati okumanya ebisingawo tukubire ku namba z'essimu ez'owammanga Mount St. Henry's High School Mukono aspiration for excellency. Ekitebe ekikulu ekya boda boda bbanja akisange wali entinda kansuubire nti byonna bye nababuulira tuzze nabyo kakati nga bwe nabagamba abeeyimiriza babiri nga buli omu alina akafaananyi ke alinayo fotokopi y'endagamuntu be baluwa bano mubaleese awo kikulu mukoze bulungi driving permit nazo tuziina abasiba wagamba oyagala eno ngeeyo wewangamba oyagala yakiragala esatu eno esitula tukutuku byonna biri wano. Club Tavern King
Kick Masaka kyabakuza Uganda kati ya club ekyasinze okwogerwako mu East Africa era ngeri ku mutindo gwansi yonna olw'engeri gyayoyotebwamu. Tulina sound ow'omulembe gw'otagenda kusanga mu kifo kirala kyonna. Badijja abalungi abamanyi okucakaza abadigize ate nga bakuba classic music. Abaweereza baffe bafaayo eri bakasitoma. Tusoba all this night buli Lwakutaano ng'ate ku Lwomukaaga tuba ne variety night womerwa emmere ey'omulembe ey'ebika byonna mu restaurant yaffe ekola okumala essaawa 24 nga kuno kw'ossa n'ebisulo ebirungi ebiri self-contained ebiyonjo okuzaama ate erimu abagala okutegekerawo obubaga nga birthday parties, baby showers, obusiki ne corporate parties. Muyite ku nnamba z'essimu ezowammanga okumanya ebisingawo. Club Tavern Kick kyabakuza Masaka, the executive night spot. Omuzadde kati osobola otuukiriza ekirooto ky'omwana wo eri ebiseera bye by'omu maaso ebitangaavu. Essomero lya Bright Future Academy erisangibwa Bulaga mayiro 9 ku luguudo lwa Kampala Mityana ly'essomero omwana lye yeetaaga okufuna omusingi omutuufu era y'ensonga lwaki buli muyizi gwe tusomesezzaako yeenyumiriza mu ssomero lino ly'abawala n'abalenzi omuli abadde ne board nga liteeka amaanyi mu masomo gonna omuli aga arts ne sciences okuviira ddala ku siniya esooka okutuukira ddala ku siniya ey'omukaaga. Tusoosowaza ebyemizannyo n'okutumbula ebitone by'abaana omuli music, dance and drama n'okukulembeza empisa awamu n'eddiini. Abasomesa baffe bakugu mu ekyo kye bakola ate nga n'ebisale byaffe bijja mu buli nsawo ya muzadde. Kati nno gwe omuzadde anoonyiza omwana w'essomero tolonzalonza, leeta omwana wo omuwandiise kati ku Bright Future Academy nga n'okumanya ebisingawo tutuukirire ku nnamba z'essimu ezowammanga. Funa internet edduka ku sipiidi y'ekizungirizi italiko komo ewongeddwa ne Rock Enterprise. Tukubire ku ssimu zino wammanga noti 4 23 noti 3 oba noti 3 noti 9 528. Oba osobola otukyalirako ku www.rocktelecom.co.ug. Rock Telecom. Kasukali abali ku Facebook toyanziza nnyo tweyanzege. Class monitor Lydia Shamsa webali ddala kati close dot webali ddala Huntington David webali nnyo obubaka tubula ku Facebook masawo then ajja kubanga ate amenya kumanya n'obubaka nga abusoma. Ivan bakwebaziza okujja Kasukali webali okujja Kasukali abakyala nalambika ensonga n'olambulula ensonga. Nze situndda bbiya mbu ndeeta kamwenyumwenyu ku bantu njogera mazima. Tuli utele ku Pearl of Africa Hotel oyagala gym oyagala okusala omugejjo mbakyala abaami ngoyagala okukola 6 pack oba 7 eno parking lot oyagala okubeerako opakinge si kukola bukozi parking wabula ku parking ojjeko okufaanana bwoti abaami abali eyo mujje ku Pearl of Africa Hotel gym ebeerawo 24/7 aba trainers babeerawo ate ekifo kya mulembe nnyo omukyala ng'oli eyo oyaga kukakanya ku stress jangu ku Pearl of Africa Hotel. Abafumba bali ego omukwano ogubadde guyuga nga mubadde mwesunaasuna mujjeko wano embeera ejja kukyuka si kyetuddamu ekituufu aye naddala Monday to Friday naffe tubeerawoko mu gym so oyinza okujja neyambisa kadda ne tukuba ku bukodyo obuyinza okuyamba okugira mangu okutereeza ensonga ezo yaga kuyiga kuwuga n'okubeera flexible kikulu nga bw'oteeka eno omukono gusobola totoleekaana ng'okugulu bw'okussa eno keza ate awo nsusseko. By the way, kambulire ku abakazi omukazi yenna eyalinyumye of course mulimu abeegumya abeekaza yeegumya nze baawa nga njagaliyayo bwe nti naye omukazi yalinyumye nga tosukka kilo 6 Tereza mukazi yalinyumye nga tasukka kilo 6 waliwo kilo z'obeeramu nga ddala bakutegekedde kulya ku Pasika ku Christmas muntu n'ogejja gwe weefumbira mulimu abantu nga bw'afumba emmere akasepiti kenva mwayiwa emmere n'alannama n'alya naye emmere yonna yonna gy'olya n'otuuka nga oyambala engoye 10 okumanya nti kanfulumire mu luno tonyuma muno omukuba omugongo alowooza omukubye effeesi wenna wenkana kuva waggulu paka wansi n'obeera mu buliri bwa muno muno natandika otutunula n'agamba eno bo mu tanka bakyala bokkoba n'abaami omwami teyandisuse kilo mmeka entuufu omuntu yenna by the mulimu omuntu azitowa
ngali proportional ne mubaamu n'omuntu ng'ate mutono naye nga era naye tali proportional omuntu yenna yalibadde yeefaako bannange noba ng'olabika bulungi gwe wamu nohaganga emikono tegyeteeka nedda bweyogera ku bakyala katono nnyo abaami ebiseera ebisinga buli omukyala bwagattako weight naaba ng'ageze mu mwami ngaga ebbeere eryo munnange weeri kati wendyagala nkankubulire ekisooka bwe tubagamba amazima oyinza omala omwezi nga toyogera nabbaawo omusajja n'amala agamba mukyala we nga yagenze n'asiba akaviiri mwezi akedi ze mutuulamu n'akomawo n'aga naye baaba kaganye nze nyigira wiiki nze nagambako mukyala wange buli lwenfuluma eggwanga mugulira ensawo n'ebbaaga naye nze byengula byendowooza nti bye binaamunyumira munnaye ngenda okudda nga biwadde basisita be banyuma bali ku univesity abaana balabika bulungi kakati ngenda osanga ng'alinayo ekyeyeegulidde ngamba kyogamba bwewagenze walabye kule mwezi mulamba tubanga Bobi Wine na Museveni bakazi tebaagala mazima anti ate olaba naye ate omuntu ow'ebbali ebiseera ebisinga bweyambako omuntu n'omubuulira amazima kiyamba lwakuba n'abaami bagambe batubuulire omanyi kirala omanyi tewakisinga bulungi nga muntu mugamba mazima n'anyigira omwezi naye ng'omwaka oguddako agenda kutereera fe abasajja abamanyi kye twagala obuulira ne mukyalawo n'ogamba naye okimanyi naffe tulingiza bakyala baffe mulingiza gwe emyaka gy'oba omaze mu bufubu nera okyalingiza wabawo lwakwambalira akantu n'ogamba naye baaba mba kubanga musanze busanzi mu paaka balinda mukwana ng'olaba alabiseeko obulungi ne wabaawo ssebo omuntu lwalabika n'otandika n'okutandika omuyita ssengaawo nga yewa bulijjo mukyusengako obwo bwe buntu obututyuninga buli kaseera naye munaalowooza nti bye bibaviirako okwenda noonoonya owakabiri akatono n'olekawo ono ekigambo ky'obwenzi njagala okkibabuulira ebintu bingi ebisindiikiriza abantu mu bwenzi kababeere bakazi kababeere basajja osanga omusajja ng'atabuse mukazi wange ayenda atya naye ng'omukazi ayingidde omwaka tomuwanga ku mukwano okimanyi gye bali anyumyanga bw'ali saiti abaana babba seminti ebyo binyumya mu kitanda mwaka mulamba omukazi mutuufu nga bw'atuula n'akunyumiza n'agamba nkubuulire omusajja oyo okimanyi mulimu n'abasajja nga bakola masturbation naye nga mufumba alina n'omukazi mu nju nga mukazi we yamusanga bannange kiruma mukama n'amala nyamba n'enkukwatiriza ng'oli mu kwegiraagira bangi fe tutuula n'abantu ne batunyumiza n'olaba omukyala obunaanyizibwa n'agamba nkubuulire baawange namugumiikiriza nga njagala omusajja naye bwe yatandika okuba nga anafuwa naye nkola buli ekisoboka ne tugula zihabo ne tukola ki nga manye ekizibu kiri ki psychological naye bwe namusanga nga ali mu kugira ebintu ebyo amaanyi ganzigwamu ne neebuuza siri attractive gyali naye omuze ayinza okuba yagujja wala nnyo nga badde n'omuzeegwe abantu bangi balina emizi kati omukyala ng'oyo ng'akugamba omusajja talina wadde otungubangu bw'otuzikiza kando omukazi omusuubiza ki oyo omusuubira kukola ki ne mubaamu n'abakazi b'ewaka abakambwe abasajja tulina entondo omusajja omuboggolera ng'otwanyi kwe tubaje abadde atusondedde wiiki n'atagwa bugwi n'afa bufi n'ayiika n'akulukuta otwanyi otwo otusonderere ate omuboggoledde kakati ogenda n'ogwa ku kaana k'ebweru kakuweereza message n'owewaka buli omu baweereza mu budde bwe musawa za jjaamu emudda waka muswaswangula eggwe kuva ku makya tonakuba simu tomanyi bwe twasiibye abadde bakambwe ow'ebweru naye n'aweereza hani waliwo lweweerabira nno okulya alsa tezikuddamu kati n'owulira nga oli aleese heddeke n'aleeta painkiller n'ogera ne painkiller buli muntu ku nsi anoonya mirembe ogwa ku musajja nga buli kimu yakikolera omukazi naye ng'omukazi tasiimye abakazi bagoba abantu b'abasajja ewaka ye ne yeetikka ababe n'abakuba ow'omusajja n'akyala omutwe ne gumuzimba guti n'alyoka ayomba naye okimanyi nti waliyo n'abaami nga tebakkiriza abantu ba mukyala kubeera waka anti kyenkugambidde mwembi temubaleeta kale mwembi temubaleeta because waliwo n'abasajja lwe bayitiriza oleetera omukyala abantu awaka ne bamubeerako omuntu gwe yandikomyawo waka ng'omukyala yeesaza akambalo ke talina waakambalira nanti bagenda kukugeya maama mulamu ng'asusse leero ebyo byonna biva first of all wabaawo ayagala okuba n'obuyinza ku mulala oli abeera ne authority ku mulala ne wabaawo n'oli nga yanyooma munne
ng'okimanyi mulimu abantu bangi nnyo be bakolera embaga muzadde w'omuwala n'abawenju si bunuusa ekisajja nga nakyo kitutta omugongo mu nnyumba y'omukazi ne bakulangira okuva January bwe bagikuwa ogigaane nze ngende mu nnyumba y'omukazi nze taata gy'abawadde abavubuka muli eyo mwagala nnyo ebintu by'obwereere mbu omukazi gwe nawasa simanyi ewaabwe balina ssente ewaabwe be basasula bills oli musajja babuuze baba abali ku TV muli ku TV ng'oli musajja mukulu ng'okeera onyumya mu banno n'ennyumba gyasoma omukyala nti madaamu bwe nali muwasa kitaawe yatuwa ennyumba bakulangira n'amaanyi g'ekisajja ne gakuggwamu gamba singa buli woba walampa ekitanda singa amaanyi gossa mu kuwalampa ekitanda gossa mu kuzimba eyiyo oyinza n'okugafunayo eri abali comfortable nakyo nga bo bakyenyumiriza nga ye bwe muneekwana Ivan nga gojja kukwata ebibyo ojja ewange omuvubuka yenna yenna ng'ogenda kuba muntu ali sirias va ku bino ebintu bya enjala ekozesa abantu toyina woobeera toyina mmere otya renti bakazi bafubutuka eyo Denmark mukazi mukulu n'akuleetera ka perfume n'engatto obwongo bwo ne bugamba mbu oyo ogenda muwasa kubanga akuwase ate nabo baba beerimba nabo baba beerimba nti naffe kwe tuva okubanyooma kubanga era nange nteeberezaamu nti ddala osula mu nnyumba yange nga kitange yagikuwa mwe tusula kimu bibiri buli wonyiiza ku mutuka kuluma okitegeera kyekyo ate nammwe abazadde mugenze ne mukolera nnyo obulamu bw'abaana bammwe abawala ne musukkawo ensi etundudde nnyo ku empowering women n'ereka boy child empowering girls boy child mumulesaawo boy child ali ku street asika nsawo z'abakazi boy child ali kumenya mayumba boy child ali mu kubba bodaboda boy child talina esteem abaana abawala mulina esteem nnene nnyo abalenzi tebalina esteem mwempawalinze nnyo abawala abalenzi tebalina esteem mugenda kuba nekiva kimu kya space awo nga teri mulenzi agenda kukwana bawala bammwe babeere awo balungi beekoze beeteeke mu sente nga teri osanga 8 ku bo nga balwanira omu exactly ratio of girl to boy eri 7-1 kubanga abategeera nga otuuka kaseera n'olaba nga abalina ebisanyizo by'okubeera abaami bataata be batono yes okubeera by the way kyovalaba Ivan tugenda tulina kye tuteekateeka nga kasukaali twagateekawo omusomo gw'abasajja n'abavubuka okulaba nga ensonga ezo ate tubako we tuziteeka ate gye munaakoma okusomesa abantu abaavu omuntu omwavu tayiga omuntu omwavu tayiga embeera yemuleetera okuwunga bwati leero omusanga gye bagabye epiraawo enkeera n'omusala gye bagabye akatogo k'ebyenda ekyokulya okuteeka emmere ku dining si kyangu mu families nnyingi mu Uganda kyova weesanze nti kati criminality yeeyongedde actually ng'eva nammaka obumenyi bw'amateeka bwe tutunuulira nti gavumenti ettunka n'okusiba abantu mu makomera bwava dda mu maka maka mangi bw'okimanyi prominent families nnyingi ne mu Uganda muno nga taata ne maama tebabeera wamu n'abaana ne bateekinga side naye omanyi byonna byonna ebyo biva ku kwempawalingako side emu abaana batuuka mu masomero nga bamuwanga ssente kitaawe yamuwanga miliyoni ng'ali ku university n'atuuka n'anoonya omusajja amuwa miliyoni n'abula n'abeera nga yalaalira abaana tebamanyi kubeera nga bwolaba spring empewo bwekuba bweti weevu edde eno teri weevu erwana nampewo kati abantu batuuka kitaawe yamuwanga moroka nga imutwala ku university anoonya basajja bamukwane bamuwe which is practically kati olaba ate mu mbeera eno ey'okubanga ebyo byonna byonna obuzibu weebuli naye tusaba n'abaami babeere n'obwongo obuzaale ebaayo kale ebimu nga tebaabitusomesa naye waliwo ekintu ekimu nga naawe olina okiyiga obanga kitiisa nga bonoga nti sijja kuwanda mu bantu nga bandaba sijja kufuuyisa waliwo obwo obutono obugenda okugira nga butambuza amaka kubanga kati waliwo emyaka nga bweyogedde nti bannanga okusomesa omwavu kibi naye waliwo n'emyaka egimu nga tokyasobola gisomesa kuyiga bintu ng'olina kwegamba kumugamba ye ne yeeronderawo whether to take it or to leave it naye kiddayo nti nekuffe abakyala nga ababa balina bye tuyizeeko balina oba kale ng'olina by'osobola ogayidinga ku mwami wo abangi babagayidinga naye batuuka ekiseera ne balemererwa n'azitoowerera abandi mutugamba nti bw'ayenda mubuulirire bw'atambula ennodda n'omubuulira n'obwire ogusooka ogwokubiri ogwokutaano ogw'omunaana n'otuuka akaseera n'otendewalirwa bwe mpulirangayo mukwano gwange omuwala nankubira esimu nangamba Ivan ngenda kwawukana ne bba wange mwenzi amagezi genkuwa nkugamba nti tova mu Uganda nti enkuba etonnya enkuba eri e Nairobi enkuba eri Canada naddala ono October mwetuli enkuba etonnya buli wamu buli woolaga omusaya agenda kwenda
era gogenda ofuna agenda kwenda wabula wuliriza era ne woba ogenze mu bakaddewo n'otwalayo ensonga nti Diana lwaki okomyewo daddi omusajja mwenzi agenda kubuuza omusajja alabirira ewaka nti ye daddi omusajja aweerera abaana nti ye zzadzi omusajja agula emmere ye zzadzi omusajja buli kimu akikola ye zzadzi akukolebwa ati omutwe gwo gutegeera kati wembuuliza singa akuyitirirako oŋŋambye entuule enterere enzikakane okuyitirira ensigale nga nyaniriza ebirwadde nyaniriza enziku nyaniriza poliyo buli kimu kikyajjaawo kwegamba gwe weekuuma n'obeerawo n'ogamba kantuule naye lwalwe kiyitirira okimanyi ebirwadde bijja n'omulundi ogusoose kisoboka ne lwaki oba owa chance ey'okubiri ate okuba nga bujja kati bw'ona ogenda ew'omusajja omwenzi nga kkuba gwogula emmere waka okimanyi gye bali ababeerawo ne bagamba I did a mistake nave wa Dennis fine yali mwenzi ne Dennis tankubangako kakati oli ewaka gaayi wagamba nti nno ko sikenzi kakati ko kakukuba empi amatama gonna tegakyabalansinga erya kkono ddene ku lyalefu okiwulira akasajja buli lwogamba ku kya ssente abakazi bangi batomedde ogwa kasajja nga kakugamba nti buli lunaku olina okukagulira emiru gya sigala ebiri gye buli obwo busajja kale sennusu 10 kakubuuza balance naye nga kweyo balance obadde kayagadde ogula emmere kati mmwe gye mukoma okupakuukiriza ne decision ezo tunuulira nze jjajja wange yaŋŋambanga buli natambulanga naye mu mmotoka nga ŋŋamba ekintu kimu ku nsi tetuligenda kubeera perfect gwereka kubeera awo olinde mukazi abeere perfect nga gwe toli naawe toli wabula ku 10 out of 10 noonyaako 6 5 ebirala tolerance no Ivan kankubuuze twogere mu mbeera egamba bweti ebyo byonna tukkiriza era abakyala bangi abatudde mu maka nga bakkiriza kye bayita embeera n'agamba omwami wange ye kwegamba abo wonna mutongoza kamuleka atambulire awo but am I going to live the rest of my life nga nzikiriza nti kamuleka atambulire awo and if at all weekiri kubanga twogera ku oyo omwenzi nga ddala ayenze omukyala ono muwa magezi ki omwami singa ayitiriza obwenza wewali ekibuuzo kyange kisinga okuyitiriza ki ngayenze n'atuuka kugamba n'abanga kiri too much niwoyambaza entebe eno skirt ate abo bali possessed omuntu yenna omwenzi nga tawadde mukyala we kitiibwa oyo bamuyita abeera demon possessed kwe kugamba omukazi kwe kukeera n'akuloopa n'agamba nti buli maidi gwendeeta amwebakako really lwaki oyendera mu saakoozi za mukazi wo lwaki oyagala balamu bo lwaki okwana baganda ba mukazi wo mukazi wo agenda kubeera stressed mukazi wo agenda kubeera disrespected ne wabaawo n'omukazi ye yennyini nga yakutankuula ye yennyini yanoonya essimu ye yennyini yakugoberera ye yennyini ewa FBI okiraba olinnye emmoroka ovudde egundi Salama Road osazeewo ogenze Busega okiraba obuusajjamu eno weekibuye yenna yenno yise munnateeta ogenze ate omukazi ajja akugoberera kyebayita okunoonya ki stress okiwulira kyogamba gwe tonoonyereza nze noonyereza ki noonye ssente noonye fees noonye ezirabirira ewaka noonye kyekirala kyenjagala okunoonya kati yogera ku baami abanoonyereza balalu abaami ba FBI balalu era bw'abaayo be babasajja b'osanga nga infact balina kubeeranga bokka tosobola kubeera ng'onoonyereza ku mukazi gw'omanyi nti alabika bulungi gweweka omulaba mukazi alabika bulungi mukazi akola n'abantu abasajja omukazi abeera mu bifo eby'enjawulo yasoma n'abantu yakola onoonyereza paka wa naye siyinza butanoonyereza omuntu yenna ng'oyagala okuwangaaza obufumbo noonyereza ate gw'anoonyereza obufumbo bw'obukutudde mangu bw'omanya oguma mangu okusinga lwona ofuna bbomu nga wayiseewo emyaka yes bw'omanyi abantu bameka abategedde nti gundi yalina abaana ebbali ku lumbe neyebuuza naye yennyini akaaba n'asiriikirira ng'abaana babaleese nga bonna emitwe gibusongodde nga kitaawe embeera embi ebeereddako mu maaso neyebuuza n'agamba naye daddi twanyukanga naye daddi twanyukanga naye saawa 11 ez'olweggulo daddi teyasulako ku lumbe nga siri naye abaana 7 yabazaala ddi n'okiguma naye nga yennyini yagamba nti balizuula ndi mu keesi
anti bwe buzibu nti ensobi bwetyo era eba tegenda kujja eba nsobi teri kye bagabidde baana bali kikyo nedda oba olina okitereeza Ivan olina engeri gy'osuusutamu ekintu kino bwenzi nti n'omwami yali wali ayenda nsuusuuseeko ki obusuusaidi y'abaami ddano kimanyi mulimu abaami ono alina engeri gya rankinzemu n'agamba nti omwenzi afaanana atya omwenzi ow'ekika kitya ne mugamba nti omwenzi asusse naye nga tugambye nti singa oba ofulumye mu bufumbo bwo n'otambulako n'ogenda ebbali era busigala bwenzi ate era Diana waliwo nekino eno Ivan ekino tukwinano manyi nti mulimu n'omusajja kwana omusajja mufumbo naye naga nti si mufumbo nga ye ayaga kulaga nti embeera nungi gobere comfortable kyokka nga ye emabega amanyi nti mwenzi kati n'abakazi abaagala okulimbibwa nammwe muli bangi olumugamba amazima n'anyiiga olumugamba amazima n'akugaana omanya kyoyingiridde n'omanya onoosobola oba tosobola oba onoosigalawo n'omanya kanvumiriye nsigalewo tufumbe kati nze nga njagala okulaga nti ekigambo bwenzi sayidi emu yekifunamu bakyala nga watadde amasimu n'obabuuza nti bannaayo obwenzi buveewo oba nedda ebitundu 9 ku buli 100 abakazi bagenda kugamba laba bano bw'omanyi abantu bangi abakyasinza okifunamu kubanga mukusa bitundu byammwe byakyama mulekerawo okubuzaabuza ensi teri musajja abeera na kitundu kye kyakyama kisituka wiiki namba kikyoyogerako era teri musajja abeera muloogi n'abeera ku mukazi ssaawa 6 ziba eddakiika ntono nnyo n'amala n'agenda ku birala naye sente zalese ziba zibenefitinze golowooza nti bonna abenda balekayo sente waliwo abamu nga kwegamba ye batwala maanyi nga ye kwegamba abanekimutuma nga si sente mune balabye nabo okitegeera nga si sente ze zimutuma ne kutambuza kantu nze nkubuulira oli abeeraawo n'agamba kiki muba mutambuza buuza abo gotera abasajja tebafuna nnyo mu bwenzi mulimu n'abasajja abamu ng'asobola okutambula n'omuwala ne bamala wiikendi yonna nga tewali kikoleddwa ebyakoma ku mulembe gwa Yesu Kristo ate nga biri mu Bayibuli si ku mulembe guno tekibangayo nga Chris Evans ng'omuwala yennyini yali omuwala yennyini yakubira banne Can I tell you I'm disappointed? Guy tankwatako, guy ataddemu sente nze naye am so worried, guy tannankwatako. Anti atandika okulowooza alina ekizibu kubanga namba esinga teri bagumiikiriza. Abagumiikiriza gye tuli. Ate muliyo. Abagumiikiriza gye tuli. Kati abagumiikiriza yemu abagumiikiriza experience. Oba olumu nga agumiikiriza lwansonga alina ekizibu kitamusobozesezza kutambuza. Ye ataddemu sente ze tali ku bunkenke. Gwe baziteekamu sukaali akulinnye pressure zikkuba otuuyana nze yataddemu sente sinnaba kukuba ku omusajja atalina kizibu era namba esinga y'abasajja ng'oli talinaako yadde akazibu yoyo akutwala mu lunaku olumu n'ayagala otestinga naye gambuuze abakazi nze we mbeewuunyiza we wano okubeera n'omusajja omwenzi ennyo n'okuba n'omusajja nga yafa ebitundu bye byafa infact nga n'ebijja baabigula otwala kaaliwo ayi kati awo ekibuuzo ky'obuuza olinga agamba okubeera n'omulambo n'okubeera n'enyimbo osigaza ki byebyo nawe by'obuuza bizibu nnyo obwenzi n'okufa kati oba olinawo ki ky'obuuza nti nno okubeera n'omwami nga mwenzi n'okubeera n'omwami nga yafa ebitundu bye nga tebikola kati mba oba okola ki kati ate aba mukazi munnange kyenkugambidde okubeera abakazi bagenda ne babeera awo ne batandika okugamba Ronaldo akuba goolo nnyingi Messi akuba goolo nnyingi atraininga buli lunaku atraininga abeera ne matches n'abeera ng'ali perfect naye okuwulira obuwulizi omukazi baawe nga yagenzeeko okutraininga abeere perfect n'aloopa n'awaawaala n'anyiiga n'atuuza enkiiko za kaddinno bamusumba bapasita bonna ne batuuza musajja omukulu bamutuuziza mu meeting ez'ebintu ebitaliimu bagambye liigi ebaamu ttiimu emu anti ati bwe buzibu kati n'omukazi muleke atambulekyeŋŋamba kyekino abasajja bwe muba mukkiriza okutambuza obuntu bwammwe obwo bwe mutatuuzaako awamu muleke n'abakazi batambuze ebitaggwawo kitegeera ekyenjawulo omukazi mwe bakazi mwe mwewanawaana wano nti mwagala otambuza obuntu bwammwe bajja bakuba empi ng'ani akubaani baawo no ekyo kyo bakikola gwe omukazi bw'otambula omukazi talina kutambula kubanga yatambuza laavu omukazi bwagenda naye abasajja lindako omuntu andiko agambye nti nedda yagambye nti saagala bambeerera
njagala bano abakola ki banzirwanyeeko nwane kandi batakutegeera eriyo kati eriyo abakazi nga nabo batambuza kifeesi kati kyogamba nti Ivan omukyala bw'agendako ebwerusa okumanya nti no kati yatambudde kati nze weneewuunyiza abakazi ku mwana n'omusajja kikyosinga okwagala ku mwana n'omusajja omwana gwe nkwagaza ati olaba omukazi akusobera akeera n'agamba neiba we maama Jackie kankulekereko omwana wange ngenze mu katale gyolaga naye tasobola gandi maama Jackie kankulekereko bba wange ngenda wa oli mwana kino kintu kikulu omwana wakuwa cyayi kati gwe nkulekere neiba akozesa eki lwaki oyagala nkuleke wa neiba neiba akozesa eki kitegeeza oyagala nnyo omwana oba oyagala nnyo omusajja gwe nedda sikwagala njagala nnyo omwana gwe nsinga okufaako naye gweweefaako oli kirwadde sagala kisiiga balala ensi yabatabukako oyagala otya eggi n'okyawa enkoko eribiika gwe kirwadde bwe nkuleke wa neiba kigenda saasaana kati bwe linayatika lino egenda okubiika yennyini weeri mbiisa lwaki oyagala obiisa ebirala ensonga zonna ate by the way empowering gye nabagambye kati mufuna wano omusaala n'otuuka n'otandika okwekompeyalinga ku musajja omusajja ne bw'aba ayingiriza emitwalo 7 ng'asikaali nga gwe oyina emmotoka ye atambuza bigere ava namuwongo n'ajja akuuma gy'akuuma nga gwe ofuna kakadde kamu ng'afuna emitwalo 7 sigala ng'omutwala nti ye musajja ekyo kibeerawo kasita mwafunye bakayita kabuntu tekeebulizaayo walabye omusajja nga mukoze naye muvudde naye gye muvudde bw'afuna ku ssene n'atandika emutiko gitikamu aba lipstick mwakolera buli gasiya we mwateeka buli kimu n'azuula buli muze gwe wali olowoozezaako bwe mufuna ssente nammwe mukyuka nombeera temukoze mwena n'akusaba ku mmotoka abaana bano amazima gabaleeta okukyamuka kubanga obyogedde bubi abasajja mukyuse nnyo nga mufunye ssente nze with experience ndabyeko bangi nga mufuna ssente ne mukyukira ddala lwalaba nti tokyanyirira lwalaba tokyalina thank you so much natandika nnoonya abalala b'emikolo lwatandika ozuula buli kaze abakazi b'ewaka we mubeerera abazibu twagala nnyo batwala out naye mbuki olumutuusa out bwoti bw'otaazineko paka wansi ozina bwoti nga naye akatonna mussaako okiwulira museeko obeeraawo si bonna nti boogera tugenda out tuba n'emikwano gyaffe betusanzeeyo mukwano gwo muwaddeyo lita 2 eza bbiya n'atandika akuweereza wano message okimanyi nti fees tonnazimalayo wakanywa eccupa 8 kwegamba ng'ewaka wavuddeyo onyumirwemukko otuuse eno ate naye akufuukidde ekizibu abakyala b'ewaka kankuwe live example esinga tukwanibwa abasajja abafumbo ebyaddala abaala bonna ejo eyange netali yange kale n'abasikawo babalala bakwanibwa naye omusajja omufumbo asobola okukwata obukadde bwe bubiri n'abukusimba oba butano n'abukuba oba okyali awo mukazi we n'agikuba nga naawe okola ki n'amugamba gundi kino kibanja bamugobye fees naye n'ayomba mu maaso go nga naawe okola ki mutima ng'ogw'omukyala yenna oba omwana omuwala oli ku fiizi z'abaana okuwula si buzibu bwange oli ku fiizi tebuba buzibu bwa muwala okitegeera naawe oba owulira bubi ng'omutima gukuluma but you have no control ate buli womugambako n'ayomba n'agamba gwabandabirira lwaki oba okwata obukadde 5 bumpambu airtime azifu ngenda kukubiramu soko sotinga ewaka ate bwe tubagamba ne munyiiga soko okwate obukadde 5 nze ne bw'otampa omwana wabendi omuwe but yes I'm being honest to you kiruma ate sente zo tuzira mu guilt wozifuna nga tewali kizibu kibaddewo obeera oke naye buli lwozifuna ngeri ekizibu ekibaddewo ewaka w'omusajja nawoza amanyi abaana babagobe ki nozia ogera nogaa naye mazima ngono kyayogedde mazima ndi ku fiizi z'abeeni naye nga sigwe yazeewadde naawe ozeetaaga abasajja abasajja gye bali n'akwana omukazi alina abaana yadduka wa musajja mu bufumbo obulala n'amukwana n'ayagala nnyo aboono nasinga abalala fees asooka kumalayo baatazaala nakuzaala owewuwe ne bamukwasiza ku mutwe owewuwe ebitabo talina n'anyiiga abo nabo gye bali naye nga tuze mu real sense abakyala b'ewaka baddira ebintu bingi nnyo ebibeera bibamazeeko emirembe ne babireeta naawe ayagala ofuna ku mirembe okimanyi omukazi saa 8 ogw'ekiro ensi yonna ekkakkanye nga mwogera buli omu ne bw'aba ayogera mukaamu bulyange eddoboozi lya muno lifumita mu kutu ddala ddala n'atandika okunyumiza ebijja bya maama enkuba yatonnye byonna byayiseemu gundi senga yali asimbuliza embizi yamwogora okugulu
obudde obwo omusajja kwegamba omusaayi lwe guva mu bitundu ebirala byonna byonna ne concentratinga mu kitundu ekyo batugamba kakaseera we mulowoleza era omugabire ebyapa kati olaba omusajja ali mu kulowooza omusaayi guvudde mu bitundu ebirala bitalina mugaso saawa eyo ekitundu ekirina omugaso kiri kimu kifunyeyo ekitundu kyalitayo omusaayi kibeeko ekintu kyekikola kyekikola abasiwegi bazze abakasasiro bazze nga tonnaba kuŋŋanya musaayi mubiri gwe guteeka mu kitundu kimu nze kyegenda osaba omwami kyekino weebeereremu obudde omukyala osanga bwakufunye olunaku lwonna tasiibyeko naawe okomye bo baagala bafune abakyala nga mikwano gyabwe agala afune omukyala amutegeera bwadde waka munyumize konteina ezifudde zikoze biki abakyala tuwuliriza n'omuwuliriza buli kimu thank you so much naye okagamba munnanga tebabeba bansabye kina tebakoze kino sente zibadde ngenda obuwa omwana fees kasokezwe muganda wange asokaddeyo ku ssomero byonna n'obiwuliriza bulungi nnyo bwamala obbikugamba mu mbeera eyo ng'akuŋŋaanya omusaayi okudda mu kitundu ekimu nawe n'ogamba owange moze nokanjogere noyogera ku buvizi buli bweyogeddeko mu bwawogola jjajja omugulu oba okitegeera yali naye gwe lwaki bw'oba onyumya ebibyo ate atabuka kati olaba obudde bwe mulina okuba nga mutwengejinga ngaffe kyekibi kye nabagambye mwagala nnyo amagi okusinga enkoko enkoko ekomyewo seggwanga ekomyewo obudde bwonna bwonna oli mu kubwatuka n'abaana oba oggolera abaana n'obwatuka n'abaana n'obwatuka n'omukozi obudde obwo wali badde ogamba naye okimanyi zazzi emboozi yonna n'ogimunyumiza saawa eri omusaayi nga guvudde mu bisinziiro guvudde mu maviivi gukuŋŋaanidde ewantu awamu ate era n'oleeta emboozi temumanyi kumaneginga tumanyi naye namwe abasajja muyitiriza okwefaako mweka nekyokubidde ayi notuukako omwami ng'okyusiza mu nyambala nagamba mama leero wakikoze otya naye ng'oyagadde kwambala musa n'oluusi omuyita okuyambako ku baana n'omugamba omwana onansuseko nyamba bahandolinge waliwo omukyala lwaba akulabikidde obulungi ne weesunga okudda ewaka omukyala yali badde ayambala atya ng'ali waka kakati kisinziira sayizi waliwo ayambala n'ogaana kino ekikolima ate kyabadde kiki tumaliza ivan tutuwera akalooza abakyala baali yambadde nga bali ewaka kisinziira shepu ya mubiri tosobola kukeera kugamba nti omukyala yali yambadde bwati waliwo ayambala obumayi obulinjari obw'omunda obuntwe waliwo ayambala akantu noyagala n'omukuba ekifaananyi bakifulemingi ne wabaawo eyambula ng'alinga jjemu epuloni okiraba so shepu ye determininga ki omuntu bwe yali yambadde ate kati kiki kyenjogedde ekibi ekibi kiba kibi bw'okeera n'ogamba nti omwana wo yayonoonye mu ddiiro n'ogamba nti ono fast born era ajja kukula muwawa kakati twogera ku bateefaako oli mu bawumbawumba naye ow'omubiri kale guli omungi olwalwe gye bajja agenda kale nga olubuto lugezemu lw'abaana bakuzadde mugabo oyo yenna azero eyo mbeera abaana kwe kwonoona shepu y'omuntu kuleetereyo abali ku yunivasite alina vagini ng'olubuto lwamubikka ebitundu by'ekyambakuleetere anti mubagamba it is okay baby you look better that way bye mubagamba mpozi nga batamidde babibagamba mutamidde girubizi ababeera ku mutwe mubyogera kyovola banaffe tubagambako nti embuto zammwe ziyitiridde omukazi natera okubanga mulina okubeera mu nsonga entuufu emigulu agenda okuvaako nga gyona gikubagana gikankana gitukuba tasobola kumalayo mulimu ebisajja ebimu bwe kitanywa majaani gaakyo tekijja mu kisenge nterako ebijaani kirina biroobu bye kyenuusanuusa mbu kifuneyoko olungubanguba abasajja mulekerawo n'okwepikira ebidomola ebyo byemunywa babirangalanga ku mativi eyo ebyo ebintu byemunywa bijja bakutulira bwereere mugende mukole mugende mukole exercise bannaye omusajja yawandika ekitabo bamuyita Stephen Covey 7 habits of highly successful people ekyo ekitabo nkisomye ndowooza emyaka nga ebiri buli kintu kibalansingi yagala katondawo at the same time yagala omubiri gwo at the same time yagala omutima gwo at the same time yagala bizinensi yo 4 things are very important osanga oli nga yeemalira ku business tagenda mu church ne ku Sunday ku store bwe sibaayo bajja kubba seminti n'abeera ku business yokka takola exercise
loving your soul kitegeeza kyalirako ne ku balwadde genda ogumye ku bantu abali obubi baako b'oyamba okiraba naye osanga omuntu nga bwe yagenda mu exercise obwo bulenzi bwe muyita bu smart wire ye bwe yagenda mu exercise emikono egiringa n'asuula ne wallet nze mbaala nsinga byonna neekozesa njagala katonda wange nkola emirimu gyange nina sente zange ate Ivan tuleke nawe totusukkako nawe byonna byonna gw'obirina balansinga ate byonna byonna tulekemu naawe kati gwe kiki otalina kale kugambyeko nti eno Pearl of Africa yange anedda neno siyo ebizimbe si ebyo naye kati kiki otalina nawe kyojja n'ogamba nti mu butuufu kino kyekyo n'amaka nze njogera ku bintu ebiri No, I'm talking about important things. And we agree. Some things are just luxury, not even important. Kati batugamba nti amaanyi tukitwalira wamu luxury oba mu kintu omuntu kyalibadde nakyo. Amaanyi omubiri gwo, by the way, ebintu byonna biva ku mindset. Tosobola kubeera ng'oli muna. Okimanyi kati waliwo omuntu ng'alina amadaala mu nnyumba naye ng'atambula awuukeera. Okiraba yanafuwa ali remote bamuleetera ndeetere mulimu abakazi abajooga ayita omwana ng'ali bweru. Naga mpeereza remote eyo bagayaavu tebaagala kwefaako omubiri gwakoowa abeera awo n'amala naga nti omusajja tanjagala naye naawe otuluddeko program atumira ku mukyala mukyala wange nkutumidde naye mune talaba ttivi kale mwogere yasimula banamugamba banamugamba muki togamba n'abengana n'abako n'abemkwano mukyala wange abeera ku laptop musomesa mukyala wange abeera mu bintu bya kusoma era laptop ebeera ne mu buliri lumu nalingi kubya omugere mugambe nti no Grace nkutumiddeko mukyala wange nkutumiddeko bamuyita Lilian awo nno yasimula ovuddemu omwana ate nnyinza omukweka tulina abaana babiri ntandika ate okukweka omukyala embeera eno omanyi kyokoze kyabuzira era ndowooza nawe omanyi babega batulalo nga tebatulatumira adde okwogerayo n'omu kanebaze nange abantu babasajja bakyakola ki mwena mwebale nyo mwebayire ddala Tanze Collections yenyambaza itawali emakindi bakuwe engoye bakwambaza na bwambaza okunyambaza eza show ebazimba ati guno mulimu mbadde ngamba nti towebaze bakwambula kuba obadde webaziza bakwambaza kakero batoyina musujja leka kakero batoyina musujja keza omaira shomoto n'omugunda bakukamera mukupengesitera ono mukuba abaano n'ebisago webaza abakwambaza abakwambula tobebaza keza omwegaseeko mbakuba babiri